Me? Okay. Arabanze giye kukama. Eh? Ndakubaka, Yeye mukazo, afuki de chini yule makamoni, yeye tachi, yeye ani, ni yikare. Kanyuga? Rosi, yeji awal. Tanara kunde. Wejeji awal wakasimagwa. Oh, kuva wamugobi na mugwe chigo. Tadang. Wali jangwa neno. Wakasimagwa jaram. Panorwatiro. Omuntu mukuru tagwa. Awo wadoroza ni nabade yungude, nabade yungutume nga nyinabye nonda. Hii jaja na olimbie muu. Nga nimbachi? Omutu kwa nalewe nga ugude chigo, nungu nikana maguru. Gwe, tochidangamu, omutu mkutu kwa mwa mkamu. Oulide? Hii. Bagabe kwa nabade yungude. Puzzle, oh puzzle, and I am puzzle, Kabaka Kunizo. Ebintu by'okwagala biri mwenkenyera kubanga bizabuza. Konna mu kujja balabe ng'onga tukebera ku nkulu. Hey, kasima kwa. Ayino ye hevuga. Atemuja, temuja. Atoja. Hey. Ayenze, ze kenyini. Hey. Mugama mutia. Aji, tutofayo. Kakati choboko, la nizo kumaka toina kosente. Hey. Kakati, tudeku wasapu, tuogere, ulichimu. Why are you sweet? Why are you sweet? Tondwisa.
Bino byo na byange. Yee. Kwe bali kweta. Kichati. Bino byo no bimpa. Na ye. Chichicho. Kwa bima. Bino byo ente doku. Gwe nawe. Gwe kwata wo yaka. Sino sasho ke mbike. Awa. Yes. Kwata wo yaka. Ne peko. Wata. Oba ntani. Oba ntani. What do you do? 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 Hello? Yeah. Okay. Kari, can you see it? Hello, baby. Ugamba chimukwano. Ndi bulungi. Ngenda kumusambika. Kale, baby. I love you. Okay, bye. I'm going to go to the house. Nokungulira kusimu. Zijja kuba zimala. Zijja kuba zimala. Nenange mama Jazz. Mbadde ngamba. Oba nange nandigenze nindalako kubawa Jazz sozi. Nange nangulirako kusimu eza WhatsApp. Nange nekwatako ku WhatsApp. Mpazi nekirala. Oba nandigenze ne muwala wange loyi. Nalaba ku Jazz. Na yeye, omanche sagala, kuweleza ya bawala abanji. Kubanga ne Juliano, bwena musindika yo, yagana okuddu. Yo wanga, ebyonga bichali yao. Nesente zentambulo inawo meka. Kubanga mbadde njagala. Mpole yo, batutu ukeri. Jasa ampe, mkuwe. Kwa wanga. You can't follow my name. You can't follow. Cassatuna in your bus? Get to take a campala? Got to use a warm gaga says. A warm gaga wobble? A warm gaga what you wobble? Bower jazz. A wobble. Tell a jack bull. Eh? Mandy, what? What do you? Eh, it is sunny planning in that Korean cocoa.
Niyendo kura ni nyetageri zoba. Impuramu yano munda mtajibwine tinkabasa kutere. Ngoko. Kuruge kasheshe nanga kuriyacho gyachona na yanga buri kimwe kiona konkandu kura ni nyetage ngoko. Niyo kura ni nyenda mburamu bwanje bwenda. Kuruge kasheshe tine kina anari kunindo hoze ngoko yeje. Mtajibwine mbwe ntinza kuba munda. Koko yagara yaje. Nange zengugambye. Nimpurani nyendo mwana na yenda kuriye ngoko. Katonda wangu. Kina yagalize mbazi kibya gasudde. Dengu nikash. Nakujanti nyende ko tena janto zaza kunkwata hibo ndo wahura. Mi dengu nika. Ni onoze zaza kunata bgara onoze zaza buteka hibo ndo kwata onka chimi. No kwata onko. Kwa dusa ndize ngoko zimperes nyenda gure ngoko. Wahura. O kajira ngo mukaza mchiga kamukwagaruza. Noza kuchire. Zizi no sente zengu koko. Enkumi bintu zigure koko sam. Enkumi bintu zigure koko. Bisama kabo. Koko kashije mbe nakugambire. O kajira ngo mukaza mchiga kamukwagaruza noza kungo. Sam kugambire. Onye tereseres. No manya, no mahindu kurgi. Onje ndo mpara sam kugambe. To mahindu kurga. Onye jere sinza kwata mutwa tinkubi. Niza kwata mutwa ningaruka buturukunjira. Onye jere sinza kandi onye jere sereza taka kumanyira. Rengu nikashami no bugu. Bucika. Nai mwana wa. Mwachi to ulira, nai kugamba nganga to ulira. Ato kusibira na mwana ata ulira. Na kugambi eze mviti sinira kakumutwe. Njegalo ulirize chen kugambi. Uboke na kutayo kusomeru, dabo mtu kwe kufanana. Ama na ezine mviti zesiri. Hati, daba zinu mviti naba chizino. Soko labi, daba chichichino. Zine mviti sinira kakumutwe. Zine mviti zesiri kwa sibira na mwana. Sibira na mwana ata ulira. Era njegalo kugendo okufa jengendo kuda waneno. Nga zine mviti ozisazeko. Saga lo de kusomeru na zinu mviti. Uri inga muyaye. Saga la kubira na mwana ata ulira. Sibira na vana balaru. Uwuridi. Hale mamu. Saga la zisa anga kuwa wale lulu. No? Hale ina zisa. Tata jias. Kichi msana chukumusa. Mwamba kanzali kaga doku hii kwa mune kawa kani. Gwenga tulidi. Ngeenda kulia. Tata jias. Wanji. Jio nabadeni nache njaga lukugamba na ene sichi gamba. Wali wabuzi. Ata wali wabuzi. Na yu rumberu wa mama, lutu uso kwa haba. Cho gamba rumberu kuse. Baru tambu zo kuwa wansi. Paka waguru ni wakati kilo. Ndiyo nabi wede. Ni vanangi nga funyo kusuma zwa kwa mani mungu. Iso kira dala sede zinyine zinyine kukwa wansi. Sichu choka. Nage kenyini nini mbadeni njaga rangende. Kusuma zao kwenye kwa amanyi nyoko. Kati kabite wangu. Wanji. Ebi ntu biona. Hey. Bia wede. Na yemba dena kusabe chintwechi. Ompe transport. Ochimanyi kabite wangu. Hey. Ebi mkutela yon nya kabega. Hey. Ebi ntu biona biona ngabo bia wede. Nkusabe chintwechi. Ompe transport. Nse njia kenda ambaku ulide. Chogamba mkuwabu isere za antambula. Nga kuogenda. Nebino biyemba dengamba. Nchate. Mfuna yaka sente. Tugule bintu biyogenda na biyo. Ebya biyambi veko. Bireke. Banange kavite. Ntambula yoka. Ali kuncha yaliba waruga. Aliba waruga. Kavite wangu. Kena go in the camera mwana watu. Mchara uno. Mwana jebaliko. Kale sebo. Kwa nwali uku kumayumba aga pangisiwa. Kumayumba? Njagala nyumba aga kari ya sura pangisa. Nyumba? Njagala nyumba nge pangisiwa kusura mugu suzi. Mwa ni ero vili dewa. Ya gara kumanya. Ne, cho cha. Hey, kati bo ya gara kumanya. Njagala nkubulire bino byombozizza. Ngati wali muntu awulira. Ate bati. Anti kugamba ebintu bino byenjagala okugamba byachama. Soko wetegereza ngati iri enatu. Wetegereza sikitegereza. Wetegereza kutunji kuwala. Teri abulaba. Teri awulira. Eh?
Ti ndiko omuntu gwennonya gwe bantaddeko mbeere nga mbega mpulira omuntu muzuule naye nga yaddukidde mu bitundu bino ebyenzigotta omuntu oyo akoze buli kikolobero kye wali owuliddeko okusookera ddala Illuminati anywa omusaayi gw'abantu kiraba omuntu oyo mutujju yetulisizaako bbomu mpulira abagenda mu nnyanja n'avaayo kye nkulaga atta abantu owuli bamuyita jazz arepinga jazz mbadde mmanyi abeera mukazi anti kye nkugambye nti baamurepingako n'adduka lwa bikolobero ebyo naye ngaafuwa ennindi asaddaako abantu mubbi kondo ate nga mutemu kati kye tulina okukola mba neetaaga ennyumba mwengenda okuba nga nkola ki okusooka mbeerewo ku nsoka enstadinga embeera nga bweri ngenda sooka nsasula omwezi gumu mulina akawunti mu banki akawunti yo tugiina ate mmwe muli balungi tulina akawunti era abakozi gyomu ali kuzina ennyumba kwasi kati UN yegenda osasula emyezi omukaaga egiddako kyogamba abaameri baba bagenda sindika sente ku akawunti yaffe eno mu Uganda nga bazisindikira nze naye nga ngenda giwaayo nge gye mmanyi nga kwe ziyitira bwe ziba zizze eddoola zigendanga kujja mu bungi mujjeko sente ezammwe munziri mumpeeka ezange ate si akuvamu ate awo nga ku sente tuba tukola ate awo tuba tukuvamu mpeeka sa tufuna ezabbi kati kye mba neetaaga ekyo oli sente kasa zijja nga mujjako ezammwe nga mumpe ezange mundyamu olukwe katirinda kyogamba ze batusindikidde ffe aye tumale bagenda sindika nyingi mwalabaamu abatuula nga nyingi mumujjeko ezammwe ze mumanja ezisigaddewo muzikole ki ezo zijja kuba nga zange awo tewali muzibu ebanga ezaffe tuzigge nze kati ngenda kuba wako omwezi gumu emyezi omukaaga tezijja kuba nga ziva mu America za dole naye tungambye okola mu UN era bamumanyi nnyo tewali bwe batamumanyi naye kati nga bwongambye okuyamba okunoonyeza nange nina ekizibu nga nze omuntu nze kuva dda nali nayagala dda okuyingira UN eyo naye nga sirina busobozi oyagala UN ogyagala weesirikire kati nze kyengenda okukola ngenda kusitula bukolokolo osuteeke mu UN bwetu kikyati ero sanyu nawe kwesikiishase totuntu mukooti ate basha omuntu okugana akubala mugundi benyambye bangi singa buli gwe nali nyamba nga mbutikira kwato banaye mukama yebale mukama nange ngenda linye nyonyi ngende gambye nyonyi kati mwoli mu America wali watuseyo ko ate basi kati ngenda kutwala Mexico Indonesia simanyi kye ngenda kapale neyi taroge ne hatomani ngenda fuwa kulanga mati za mama afuwa kulanga mfuwa kulanga afuwa nyumba wa butere Neba ne mukama yebale ne yanzize katomani koma wecha nenda mama agenda bawo bas Konna mukujja balabe gonza kubanga tukebera kunguru singa kyali nkyokebera munda n'omanya kikyotwala singa kyali nkyotunula mu bwongo n'owulira kyawulira I got this feeling and I can't deny it I feel like this gosh is getting on my nerves Yeah, you know, yeah, puzzle, puzzle, oh,